Ab'akakiiko k'ebyokulonda bannamawulire ssaako n'abatunuulizi b'ensonga ab'enjawulo bakungaanidde ku National Tallying Center e Lweza n'olunaku olwaleero okusobola okukuba ttooki mu byavudde mu kulonda kw'olunaku olw'ejjo. Benjamin Katana ng'ono ye muwanika w'ekibiina ki National Unity Platform alaze obutali bumativu olw'embeera eyabaddewo mu kulonda okw'olunaku olw'eggulo nga n'obuuma obwagula obuwanana bw'ensimbi z'omuwi w'omusolo bwatuuse nga tebukola kyokka ate abalondesa ssaako n'ebikozesebwa mu kulonda ne bituuka kikeerezi. The process is not anything close to a free and fair election. Polling started after 10 a.m. and certainly the people who had come early to participate in the process left without participating. In some places, polling started way past 1. We saw failure of the BVVK system that the Electoral Commission has been touting around. Ono ayongeddeko n'ategeeza n'asomayo biva mu kulonda kw'ejjo omulamu Simon Mujenyi Byabakama yandibanga ne byasoma tamanyi gye biva kuba alemeddwa okubannyonnyola. Even regarding the results that were the preliminary results that were announced by the Electoral Commission yesterday, the law requires the Electoral Commission to give political parties tally sheets at the district, which we are supposed to use to compare with what they are announcing for us to be able to ascertain that what is being relayed at the National Tally Center is what has transpired at the District Tally Center. But we don't have that information. So Electoral Commission comes here in an opaque manner that lacks transparency and announces figures. It does not show where the figures are coming from, the particular polling stations, and therefore the agents of the candidates are not able to verify. Their presence here does not carry a lot of meaning. Kyokka ye Minisita Kiwanda Suubi yeebazizza Bannayuganda olw'okukuuma emirembe mu kalulu wamu n'obugumiikiriza bwe baalaze newankubadde ng'obuuma bwatuuse ne bugaana okukola. Nze nsinga kwebaza Bannayuganda olw'omulimu gwe tuyiseemu ne we tutuuse ne we tuli sofa. So njagala kwebaza Bannayuganda olw'okuba nti mwakkiriza ne mugumiikiriza ne mugenda ne mulonda akalulu ne mulonda pulezidenti wa maddako n'abaka ba paalamenti. Ono akiggumizza nti ebisomeddwa byebyo ebivudde mu bantu era n'akuba ttooki mu ngeri gy'alabyemu akalulu. Bw'atyo n'ategeeza nti ebivudde mu kalulu eby'enkomeredde birangirirwa lunaku lwankya n'olwekyo Bannayuganda bandisaanye bakkakkane. Ebitundu 59 ku 100 bimaze okulangirirwa ku bwa president. Ebitundu ebyo kalulu abakalonze oludde nga National Resistance Movement tulinako ebitundu 6 n'okugenda waggulu. Kati ekyo kitegeeza nti tulina okutambudde. Kyokka ye Honorable Minister Balaam Balugahara yagamba nti bo ng'aba NRM baawangudde dda era nga tebakyalina kye banoonya. Akalulu twakawenjeza, twakakuumye, tukuuma result. Ate kati abantu abawangula tebetagana kwekooya ebintu byekolako byokka. Bw'abuuziddwa kye bayinza okukola ng'aba NRM singa olunaku olw'enkya biraga nga bikyuseemu, ategeezezza nti tabisuubira kukyuka kubanga bye baakafunako essaawa eno byabawadde dda essuubi. Naye gwe oli okiwuliddeko ng'ate omuntu already nga bakaleetako polling station ebitundu 6 ku 100 ng'ali ku 75%. Kati ogamba ebitundu 40 ge gayinza omulema. Ate nga 40 bino ebyokumpi babituwadde. Ebyeri wala tebinajja wali yero map yona ya yero. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire bw'afunye mwakadde okulya ekyemisana omulamuzi Simon Mujenyi Byabakama ategeezezza nti obuuma newankubadde nga bw'abaswazizza yeebaza nnyo Bannayuganda olw'obugumiikiriza era nga y'ensonga lwaki yasazeewo okwongerayo ku ssaawa Bannayuganda basobole okulonda abakulembeze baabwe. Nti engeri okulonda kwatandise kikeererezi leka tuwongezeeyo ku ssaawa wadde okulonda kulina okukoma ssaawa 10 naye tugamba tuwongeze ku ssaawa twongereyo ssaawa emu kukomerekezebwe essaawa 11. Era nsuubira nti oyo yenna Munnayuganda ayabadde ayagala kulonda eyavudde waka asobola okuweebwa obudde obumala n'alonda abakulembeze baayagala olunaku lwajjo.
Byabakama akakasizza nti engeri okulonda gye kuli mu mikono gy'abantu era ng'abantu be balina okusalawo omukulembeze. Kino kye kyamuwalirizza okutuula n'akakiiko k'ebyokulonda okusalawo ekyokukola kwe kuleeta ekiteeso eky'okukozesa enkalala olw'okulonda kuggwa emirembe. Essaawa twagenze kwesanga mu ssaawa 3. Ofuna ripooti okuva eri bakubira essimu kuva e Karamoja, bakubira essimu kuva e Tororo, okubira essimu kuva e Kisoro, baga nti obuuma. Netugamba baana mumanyi ne tusalawo nga kakiiko, netugamba mumanyi tugende mu maaso tugambe nti kakati abantu balonde kusinzi nga bakozesa nga tweyambisa register eziri ku polling stations kubanga register ye rekodi nkulu mu kulonda. Bw'abuuziddwa ku nsonga y'amasasi agaavuze mu kiro ekyakeesezza olwaleero ategeezezza nti yakitegeddeko era nga ye ng'omuntu abadde mu kujaguza olw'okulonda okw'emirembe okweyolesa olunaku olw'ejjo. Ebyo si balimba mbadde sinabiwulizaako kubanga nze ndi wano njaganya nti okulonda kwabadde kw'emirembe ebitundu byonna. Omulamuzi Simon Byabakama atangaazizza ku bigambibwa okubanga waliwo abeesimbyewo ku bwapulezidenti abaasibiddwa mu maka gaabwe omuli omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne Robert Kasibante abagambibwa okubanga baasibiddwa mu maka gaabwe. Agamba ye talina kyabamanyiiko era nga ba agenti baabwe tebalina kye baamugambye. Banantegeeza nti abantu baffe babakutte, chairman ba candidates babakutte, teri anantegeeza tebabakutte. Kati ekyo ndowooza ab'ebitongole simanyi bwe bali bano ebitongole byokwerinda mwandibadde mubabuuza naye kati bano bemukutte mubakuttidde ki. Asuubiza nti olunaku olw'enkya ku ssaawa nga 11 basuubira okuba nga balangiridde ebinaaba bivudde mu kulonda eby'enkomeredde. Naffe wano tutandise okufuna ebintu ebivudde mu kulonda ku bwapulezidenti era tusuubira nti olunaku lw'enkya zinagenda kuwera ssaawa 11 nga tumaze okulangirira ekyenkomerero ne tulangira ani agenda kubeera pulezidenti w'eggwanga emyaka 5 egijja. Patricia Mbabazi, Damascene Aime Basanjo, KSTV, Agaliiro.